Yes, Fuad TV gimbandiza akadde kano. Banange, mwasibye mutya? Muli mutya? Ngenda kusaba osubscribinga ate onyigene kale gimpere ka like video eno. Comment section weeri abakabontera mu comment section, ate sigala nga wagifollowing updates emba nazo eziba zitambulatambula okwetoola eggwanga Uganda. Batumiddeko abali e Bahrain, asinziza mu ggwanga erya Oman, nti muli bamaanyi nnyo okubanga mugifollowinga. Bagita Fuad TV UG. Sigala nga ogyekomeddeko, nja kuba nkusangako updates each and every single day wano ku Fuad TV UG. Bagamba nti stay on YouTube platform, stay on YouTube platform, ojja kufuna ebisinga ate ebyomulembe, ate ebyakabi, ate ebyomutawaana. Bamuyita omukunja atasala. Munange, olunaku olweggulo yateerebbwa okuva mu kkomera oba okuva ku poliisi ey'e Nateete. Musajja wattu akedde kukola ki? Akedde kukonjobolako nviiri zonna, akedde zikonjobolako zonna. Musajja wattu ono asuubiza nagamba taliddamu kuyamba, taliddamu kuyamba, taliddamu kuyamba. Mukunja asaze kapata. Abaana ku social media bagamba Mukunja asaze kabina. Ago kabina, omutwe tegulina njawulo na kabina. Abaana ku social media bakoze ki? Bwe bategeezezza. Naye nga munnange musajja watu yavuddeyo, naye nga ennaku emuliko bambi. Agamba ntaliddamu kubanga ayamba abantu, kubanga Love Mercy Mukunja akola ki? Yamuyamba, newankubadde bafunamuku obutakkaanya, Ne Mukunja yamuyamba, lwakuba Mukunja ensobi gye yakola kwe kulumba Love Mercy ku dduuka lye ne bakola akavuyo ne mikwano gye. Ensobi yokka gye baakola, ensobi yokka gye baakola. Naye ng'agambye tajja kuddamu kuyamba, kubanga naye alina bwe yayambira Love Mercy. Oba Love Mercy bwe yaviireyo ebweru nga ekyeyo kigaanye, ng'ennaku emuluma, ng'anoonya akasimbi, Mukunja omu ku abo abantu abakola ki? Ababeerawo Love Mercy. Abasinga kiyinza okubeewuunyisa ennyo, naye nga munnange kituufu, kituufu nnyo. Mukunja y'omu ku abo abakwata akasente kaabwe ne bakawa Love Mercy, era ne Love Mercy akikkiriza era akyebaza. Mukunja amubeererawo, Mukunja amubeererawo. Ne Love Mercy ye ali alina ebigendererwa bye ebyokwagala okukola ki? Okwezza omukunja atasera, bakole ki? Bakole omukwano. Mukunja ekitali ekitamuli mu bwongo, Mukunja tekyamuli mu bwongo wadde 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 n'akamu. Kati awo Love Mercy yakola ki? We yatabukira Mukunja ng'amugaanye. Bino ebintu birimu obujja. Love Mercy lwaki yakoze eki? Lwaki yasibisiza Mukunja atasera? Newankubadde Love Mercy agamba nti Mukunja atasera balumba ku dduuka lye ery'ebizigo ne bakola ki? Ne bakola ka commotion akawerako, ne bamubuulinga, ne bamukola humiliation, kwegamba ebintu ebiwerako ebyakola ki? Ebyamuswaza mu lujjudde. Love Mercy ye bwakola ki bwatyo bagamba teyakomako ekyo, n'agamba nti bakola ki? Babba ebintu bye. Essimu y'ekika kya Samsung yabbibwa mu kavuyo ako. Mukunja yavudde omusajja atunaku lwegulo yadde asibidwa ku poliisi Nateete, era abadde agenda kuwezaayo na wiiki, naye nga abaye musajja watu enviiri azikonjoboddeko. Naye baaba akyuse bitya? Akyuse bitya? Abaana ku social media bagamba Mukunja baaba wasazeeko enviiri, wakaddiye, wakaddiye, wafuuse mukadde. Ate bamusaze baaba bamusaze kuzimalako bumazi, bamusaze kapata, bamusaze kapalaata kuzimalako bumazi. Abaana ku social media bagamba nti Mukunja baaba wakadiye, wakadiye, olinga ow'ekyenda, olinga ow'ekyenda. Naye nga Mukunja agamba nti King Shiba y'omu ku abo abakola ki? Beyayamba, lwakuba King Shiba bambi yagenzeyo ku kkomera. Ekyewuunyisiza abantu bonna abasinga, yabaddeyo King Shiba. King Shiba ategeera, King Shiba ategeera, era naye alinomu ng'abantu ba bulijjo, naye just omwenge, omwenge gwe gwonna King Shiba bakatebezamu okumanya nga King Shiba ategeera era ali nomu nga ng'abantu ba bulijjo, Bayimbanga ennyimba ne Mukunja atasera, ennyimba ezo nezikola ki? Neziva bulungi, abantu nga bakola ki? Baziwuliriza. Naye bwe yadda ku mwenge n'addayo mu mbeera ze ez'edda, n'addayo mu mbeera ze ez'edda. Kati essaawa zino munnange yabadde ku ki? Yabadde ku poliisi Nateete, agenze kubanga akyalira ku Mukunja atasobola okumubuuzaako ko, n'amutwalira ne ku mmere. Mukunja ng'akyaliyo nga tebanaba kukola, tebanaba kumuta. Era akavuyo kabadde kamaanyi olunaku olw'eggulo. Anti nga anti Love Mercy ng'akyagaanye omuta. King Shiba nga yakoze kavuyo ate Mukunja atisera amuggyeko ki omusango. Munange ebyo byabaddeyo ku ki ku poliisi wali. Love Mercy yakakanyira abaggyemu akasente, yabaggyemu millions zabadde 3, yabaggyemu millions zabadde 3. Love Mercy mulaba edduka. Love Mercy ayagala omusimbi, naye nga munange sijja kifaako nnyo ekyo, kubanga yagamba bakola ki, bayonona ebintu bye. Ezo sente ze bamuwadde agenda kuba azikozesa okurecoveringa ebyakola ki, bye badestroyinga ne bye badamaginga, bye babba ye nga ye bw'alumiriza, kubanga agamba bamuba handbag ye, alina okugizaawo, alina okuzzaayo essimu y'ekika kya Samsung, alina okuzzaawo n'ebizigo bye babba. Kati naneebuuza, ebizigo babibuuzaawo bubuuza nga muzimu? Yaddaake kwegamba Mukunja musajja watu basasulidde n'ebyo bye batamanyiiko mayitire. Yakakanya asasulidde n'ebyo byatamanyiiko ki, byatamanyiiko mayitire, kubanga King Shiba amanyanga Love Mercy yagamba nti bingi byebabba n'ebizigo baabibba. Kati nebuuza, ebizigo babibba mu ngeri ki? Essimu bagibba, baba handbag. Ana Love Mercy mbanna alabika yayagadde kukola ki, yagadde just basokolamuko miliyoni 3, naye nga bazimuwadde olunaku lweggulo. Nalabyeko Calvin Kanja yabaddeyo, kosa ne Frank Abaho, naani omulala awo, ne Queen Manankani, Queen Masolo yabaddeyo. Ndowooza mumanyi Queen Masolo yabaddeyo, naye omwana aliko erinnya bannaye, Queen Maki, Queen Masolo aliko erinnya, baaba aliko erinnya, yabadde munnange Mukunja yabadde n'abantu bangi olunaku lwegwo. Kyova yasobodde okubula, kyasobodde okuvaayo, ababadde bagenza okukola ki, okumubeera okufa okola nga tasulayo ku bukomera ku Friday, bataddewo embeera ne bakola ki, ne balwana asobola nga akola ki, avaayo. Era munange mission yali successful, era nga mission yali accomplished. Yawedde, yavuddeyo mu kkomera. Ekyo kyakoze eki kyawedde. Bagita Fa Ali TV gimbagala nyamina, bagamba nti mulimu tabu nnyo kubanga munfollowinga, subscribe ate onyegene kale. Ndowooza omulenge musajja watu yasize kapumba, yasaze kapata. Baana bagamba omutwe tegulina njawulo na bina. Ono omusajja yamusaze akalakata akalakata. Bagamba nti no baaba akolokota enviiri, akolokota enviiri. Mwena mbagamba nti muli bamannyo abanfollow nga basinzira ebbirijjamu, mbagamba nti muli bamaanyi. Abali ebbirijja mu mikwano gyange, mbagamba nti muli bamaanyi nnyo okubanga munfollowinga nno. Era mbagamba nti musigale nga mugyekumiddeko bagita Fa Ali TV. Zo updates nja kuba nze batusangako each and every single day, buli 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 lunaku. Updates ojja kuba ozifuna wano ku ki, wano ku Fa Ali TV UG, Fa Ali UG News. Muzifollowing zonna, temujja kubanga hamwejjusa. Yavudde mu kkomera ne baaba omutwe gwo enviiri baaba yazikolokoseeko, akedde zikolokotako enkya ya leero. Yavuddeyo ng'azirina, naye akedde zikola ki, zisalako enkya. Mweraba.